Entalo ziyitiridde ku social media. Abantu bagamba Hamisi Kigundu yazimbye omwala. Ntera amazzi agabaddemu obwino bonna Hamisi Kigundu yagalese. Muli kumpi gamba nti Kampala amazzi agabaddemu gonna gavudde ku Hamisi Kigundu. Agabadde ku Bata agabadde bwayise wano ku Koloko Tower gonna gavudde ku mwala. Choina okumanya kiri kimu nti Kampala ali mu ntobazi. Kati City Council eyina okukola omulimu gw'amaanyi nnyo okuzimba emyala. Ate Hamisi Kigundu kyaliko. Ekyo kyakola ali mu kuyamba ku City Council. Buli kintu kyonna kiba kitandika mumulabira ddala nga kibi oli ali mu kubanyigiriza. Naye ng'olina okukimanya nti teriyo nkulaakulana ejja netabako gwenyigiriza. Mu nsi yonna si mu Uganda yonna. Awo kyali awo kuna kivubo nga tubone bakuzimbibwa wali wabi. Ensonga ky'omuliro gwayokya abantu bonna. Kati saa zino waakulaakulana abantu beeyagalirawo era oyitawo nga abantu bali mu mirimu. Amaduuka basasula limu kulimu. Lino liba oli avaamu ng'omulala aliyingira. Kitegeeza nti basanyufu n'ekyo ekiriwo. Kati enkulaakulana mugirabe mudduke. Enkulaakulana bwe waweebeerawo beekosa. Naddala bano ababeefuzi banyina obyeyingizaamu ne bavumirira lwaki okola kino. Naye ng'ate bwe kiggwa mujja kulaba nti omulimu mulungi ogukolebwa. Omwala teguyiwamu bintu nti aguyiwamu bisaaniiko. Aguzimba. Era mukozesa kigambo kigamba azimba omwala. Taguzibye. Pannanti. Tube beegendereza n'ebigambo bye twogera. Hamisi Kigundu awo waali kisaawe tekikyali ku mutendera gwa loko kyafuuka international. Kitegeeze kisaawe kino kigenda kukyaza amatiimu ag'ebweru. Abagenyi ab'ebweru. Ekisaawe kino alabikira kitya munda nga wabweru kikyafu. Lwaki oyambala essaati enjeru nga tewanaabye? Ekiswaza omugaga kusese mantula. Ninga wanaaba munene nnyo ng'omulaba nti alina ssente niwasese mantula n'ogamba tiyalidde ennyama. Kati ekisaawe kirina okubaawo ne boundaries zaakyo nga zonna zifunctioninga bulungi ng'omwala muzimbe bulungi. Waliwo kasasiro n'abeera eno wano wansi kuva ku sayidi y'omukisenyi sayidi y'ene nakivu wansi. Oyo talabisa bulungi. Toyinza gamba nti kange nendeeta abagenyi bagenda kujja kusambira mu kisaawe kye nakivu omupiira kasasiro ng'ali awo. Kati kesisi ogwo mulimu gwayo yeekole ku ekyo. Kubanga ensonga z'ekitezi zikyagiri mu bulago. Kati ye eri mu kutunka na kasasiro emutaddewa. Kati bano abatuyambyeko nabo mubaleke bakole kubanga kino kyakola atali nkuyamba ku KCCA. Nyolwa enguziguze eyo n'obutakkaanya ebyobufuzi mumulabira ddala nga byakola bibi naye nga kyakola kye kituufu. Kakulaakulanye ekitundu. Abantu betwetaaga mu ggwanga agatta ku nsi. Lwakuba ekizibu ky'Abannayuganda nti mukiraba luvannyuma nti ekintu kyali akola kirungi. Mukiraba luvannyuma nti yali akola kirungi. Mwekiraba ne ku kisaawe oyo Lukwago ennyini yagambako ako ka tenisi Hamisi. Kale saawa zino yaswala yennyini ng'alaba ekisaawe kiri ku mutindo gwa nsi yonna. Kati nakivuba jimu mwakalabanga gakaalinga kabi. Omwala mwalingamu ababbi. Awalingawo ababbi nga kuna kivuba bakubba bayingira mu myala tebikyaliwo. Abaana bonoona ababba aji yabasembeza yabawa emirimu yababuulirira. Kati baafuuka abantu balamu. Naye mulabira ddala nga buli kintu kyakuopoozinga buli kintu kyakuwakanya. Ayina empapula ezimulagira okubanga aba alina okuzimba waawo. Tazimbawo mu butanwa. Empapula zonna era bweziri wano kanzibalage mwezi muzirabe azirina ku kyapa ekikye. Tazimbawo mu butanwa. Takede bukezi nti nno kazimba awatali wawe no. Ekintu kyakola kiyamba kisaawe bannayuganda bonna. Tusiime nnyo abantu bakulaakulanye eggwanga. Tuleme bavumiriranga. Sooka ofumiitirize. Ogambe newankubadde munnabyabufuzi boogera bino baagala bululu. Naye kino kyakoze kirikita kirungi kibi. Y'ensonga lwaki mu Kampala tukyalina akatale ng'akali Nakaseru. Kika kyasinza obukyafu kumbi mu Uganda yonna. Kali kasasiro ali awo bapaakingawo obusaawe bonna babuzimba dda. Singa si bya politics singa ako nako kaaterera dda. Kati ate banaba bakajjawo nga bazimba wakapya abantu bajja era kuopoozinga ekintu ekyo bannabyabufuzi. Kati abantu baffe bagenda kukolera ate we kanaggwa ate olabe nga bafunye essanyu
bagambe kwegamba mulinga baana bato ekintu kimala gwawo n'ogamba kituufu